Right. Lelo tuina Nissan Navara NP300 oba giyite 2.3 liter era nga yeno ya twin turbo oba giyite bi-turbo abamu ge basinga ogitegeera era nga eno ya 405 RPM era nga yanjawulo ku ziri ezibaddewo eza single turbo era nga yo zo ziri ezibadde nga 403 wezityo. So moloka eno ina issues ne nokumalayo like ogivuga atemalayo wano mu kisaawa nekuma musatu, which is not normal. Era nga twakebedde mu exhaust nga ina oil, ekyo kintu kiri normal ku motoka zaffe eza diesel oba motoka yonna tekiri normal. So togenda ne customer waffe natukiriza like twakebedde system nyingi esasobola kukulaga wano eno, but twagenza okuzuula nga ina issues ne turbo yayo wa turbo system yayo. So customer waffe natwa permission ne tusumulula twagenza obikula wano eno like wafunira empewo nga turbo yaffe ina oil munda ekitali nomo era. So twagenze n'okebera wano ku byambe nga ebyambe bina cut ekitali nomo neera. Ebyambe bino obanga tebina nga bina cut obanga bi like bikutuse kuno ku end, kitegeeza nti motoka yaffe ebadde like efuna obuzibu n'okusika empewo oba ebadde eyingiza empewo erimu obukyafu. Yensonga lwaki ebyo ebyambe osanga bikutuse whereby nti ebyambe ebikutuka eba tekyasobola kusika bulungi empewo giteekamu engine empewo emala. Ekyokubiri twasanze motoka eno like nga olaba ano shaft yaffe ey'omunda ngekutuse. Twagenza ozuula nga shaft yaffe eno like kyagiviiddeko like okubanga ekutuka nti turbo yaffe ebadde tefuna bulungi oil kujja ku turbo era nga ebadde ezibikira ekitali kirungi ku motoka yaffe eno. So kino kirozo kikulu eri bakasitoma baffe nti ene muloka ekintu ekibaddewo nti ekyokwonna turbo yayo nti kivudde ku bintu like ebisobola like okumaintainingibwa era ebisobola like okukolebwa ku sente entono. Nti tulina waffe eno yaviiriddeko like ebyamba byaffe okubanga byewagala nti almost sente ezigigula tezenkana na ezo zetugenda okukozesa okugula turbo empya oba okudaabiriza eno. Nti akaseke kaffe kano eno like mukuzaayo bulagajjavu bwaliwo oba like kuteekako